Namusiza ko mujebaleke jalero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale nyo kubanga mugobera lifestyle. Nze Salina Sif. Kakati bambi waliwo musalo azaalisa, omusawo azaalisa ateche naku yafudde azaala wali mu dwaliro lye Kawempe we yafiride. Songa te waliwo musajja eyasse mukyala we wabula naye nagezaako okwetta atolwa abatuuze ne bamumaliriza naye ne bamutta. Bino nno byabadde egomba. Songa ate waliwo owamagye n'owekitongole kya ESO ku saate mpozi zino omulala bano bakwatiddwa ku bigambibwa okuba nti beetabye mu kutema ebijambiya oba mu kitta abantu eky'ebijambiya. Era bano kakati batemeza mabega wa mitayimbwa. Omusawo bambi yagenze maaso n'okubanga avambula mu bwensi eno ye Christine Nakasinde. Christine Nakasinde myaka 28 yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Naye ekyenjawulo oba kiyinza okubanga weewuunya nti omusawo ono abadde mukugu mu kuzaalisa oba mu kuyambako abakyala okuzaala oba okusumulukka era ng'abadde omulimu guno agukoledde akabanga. Wabula ekyennaku nti ate ye munaye yagenze maaso n'okubanga agenda okusumulukka kubanga azaala ate ye tibyatambudde bulungi. Ono abadde musawo ku ddwaliro lya Mpigi Health Center 4 wabula ng'ate yabadde agenze kuzaalira Kawempe. Ene nno gye byayonoonekedde n'abanga tyasobodde kubanga obulamu bukomawo. Era okusinziira ku basawo banne ku ddwaliro lya Mpigi Health Center 4 bagamba nti ono yagenze bulungi nga tatiisa talabika mbeera kuba nti mbi naye ate kyabeewunisiza era kyabakubyewala okulya nti ate tyasobodde kubanga asimattuka olutalo olw'okuzaala. Kyannaku era nga kitalo nnyo eri basawo banne ku saate mpozi ne gwangu twaliza wamu n'abantu ab'enjawulo naddala abakwatibwako naddala mu mbeera eno. Kale kibi nnyo era kibi ddala naye ekyo bannaye tusabira busabi tuba twesabira Katonda akitusaasire atutaase olutalo olusi lwangu eri bamaama baffe bannyinaffe ku saate mpozi n'abakyala okutwaliza ewamu. Si lwangu era osaba busabi ate buli omu n'alwyitamu bulungi naye nga Katonda ye bw'atyo ebiseera ebimu bw'akola ebintu bye. Eyo nga nvuddeyo wali omusajja wa myaka 2 Praise alinaitwe yakakanye ku mukyala we Christine akamumpa n'amufumita n'amutematema amajambiya n'amujja mu bulamu bw'ensi eno ate naye olwamaze ne yeesala ekiso omubulago asobole okubanga afa. Naye ekyennaku ye ate teyasobodde kufiirawo wabula ate abatuuze kigambibwa nti bamumaliriza. Bino nno byabadde gomba era okusinziira ku batuuze bagaye bawulidde emiranga n'okulaajana okw'omukyala ng'omwami ali mu mutematema. Bagenze okubanga badduka okubanga bataakiriza omwami nga naye yeesaze kugamba olwamaze okutematema omukyala n'akwata n'ebiti n'amufumitafumita n'ebitundu bye byonna ebyekyama kugamba ng'alinga oba akola ki kisinza kubanga nnyinnyonnyola. Naye nga bw'atyo bwe yakikoze amaze omutematema ali mu kitala ky'omusaayi n'amufumitafumita n'ebiti olwamaze naye ne yeeteekako ekiso ku bulago ave mu bulamu bw'ensi eno. Myaka 2 era abatuuze bamusanze saazadde musanvu ez'ekiro abatuuze bamusanze aliko kikuba mukono nga kugamba anaatera okukutuka. Olwo nno olw'obusungu obungi n'okubanga ate mpozi baabadde bategedde ebyabaddewokko kubanga baadde bagamba nti abamu nti omukyala ono n'omwami baabadde n'obutakkaanya era bano kigambibwa nti be bamumaliriza era naye ne bamutematema paka we yasizza ogw'enkomerero. Nyo nno byonna okusinziira ku bakulu abatwala ekitundu bagamba nti bano badde n'obutakkaanya naye munaye bya famire biba bizibu bamala obutakkaanya kati ne bagamba ate muddeyo ewaka ne baddayo ne basula bonna ate ebiseera ebisinga abibaawo ekiro ebiseera tebibira byangu. Era kigambibwa nti omukulu ono yagenze wa neighbor mu lukujjukujju kwa gamba yeti yabadde na jambia n'asaba neighbor we jambia olunno yamugambye nti agenda kutema fene simanyo ba mukyala we yabadde fene gwagenda okutema
naye yamugambye agenda kutema fene era bwati bibi byazeeko era ne neighbor ye winza nagamba yi omwami yangambye agenda kutema fene binadde agenda okukola naye nga bwekityo bwe kyabadde kakati eyo nga nvuddeyo waliwo abasirikale omu nga wa kitongole kya eso ku certain pozi zino w'amagye ng'ono w'ekitongole kya eso ye Alex Mulungi ate w'ekitongole ky'amagye ye James ow'obusobozi ng'olu private Mulamba ku certain pozi zino omukulu omulala David Mukubi banonno bakwatiddwa ku misango egigambibwa okuba nti bano beetabye mu kitulugunya abantu n'ekitema bantu nga bakozesa ebijambiya era n'okubba banonno bino bye bakoze babikodde mu kitundu ekyekira ku kitundu ekyerubugumu ku certain pozi n'ekiganda gye bagenze maaso eba district ya Wakiso gye bagenze maaso n'okuba nga ate pozi bakolera ebikolobero ebyo era ng'okusinziira ku bujulizi obwaleeteddwa obusookerwako nti bano bakozesezza piki 3 nga baliko abasajja 9 ne bateega abatuuze okuli George Maka ku certain pozi ne Opala Silvano ne baba kuba ku certain pozi n'okuba tusake ebisago ate n'okuba nti babajjeko ensimbi zaabwe era okusinziira ku bujulizo baga nti abamu oba piki ezimu ku piki 3 piki 2 zaabadde za bitongole bikuuma ddembe bibataagadde kubanga batuukiriza mannya era okusinziira ku mbeera eyabaddewo bano baabalondodde ne babakwata era kati bagenda kubanga basobya obanga batebya ebyo bagenze mu maaso n'okubanga ate mpozi biboogerwako era okusinziira ku mwogezi wa poliisi eya Kampala n'emiraano actually mumyuka we Aluko Wesigire yakazize ensonga era n'agamba nti ekitongole ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango mu magye ekya SMY ku certain mpozi n'ekitongole ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango era wano mu ggwanga Uganda ekya Internal Security Organization ekya ISO kigenda genda maaso n'okubanga kinyweza ku nsonga zino then bajja kuba nga batubuulira ekituufu ate ne byona basudde ku bantu bano ono n'omu owa ESO yabadde akolera eri ku booda ey'eggoli nga gyagenda maaso n'okuba nga akola emirimu gye naye munaye ate kyezuuse ng'ate obumenyi bw'amateeka abukoledde eno kale weewuunya engeri mukuumaddembe gye yeetaba okumenya amateeka omukwasa w'amateeka okubanga ate yagamenya kale n'obuuza kati we wananchi agenda kukola atya agenda kwesigaani nga gwe yali esize kulopera ensonga ye ate yagenda maaso n'okubanga akola ekyo kale ate era tekiba mala mu maanyi kubanga omulyammambo oluusi abeera omu n'avumaganya ekika ti omuntu omu esobola okubanga ayako ke kakawuukuumi akavumaganya poliisi oba amagye naye ate munaye tomanya kisoboka okuba nga era bangi beekukumye omwo naye nga baziba misango kale tusabe nnyo tusobole okuba nga tufuna enkolagana ennungi n'ebitongole bikuumaddembe ate bakole ogwabwe baleke kweyisanga ate bakulimino zosalina sifa kumwenda kumira mpeera mwebale nnyo okuba nga mugoberera lifestyle.